Munnange, embizzi eyo yagaana oko. Kati abaana abo bwe baali ewa muzeeyi, bayisa bubi abantu. Abaana abo batyoboolanga Balumumba, era bo balaba tebalinnya ku sekutaliyeti. Owulira, batyoboolanga bannakyobe kubanga balina straight ya muzeeyi. Balina essimu zebakuba ku switchboard. Abo bakusaasa yagala abasajja ba muzeeyi bonna bana bavuga ebitanka, owulira? Ne babeebakako ba Amina. Kati ne babeera nga bakola ki, nga beeraba nti tebeetaaga bannakyobe, tebeetaaga bannalweyiso, owulira? Okitegeera, Edi, ndowooza oba? Nkitegeera bulungi. Okitegeera bulungi kyenjogera? Yes. Buno buuza Balamu akubuulire bulungi. Kakati nga beeraba nti bo banjawulo nnyo, nti bo bakitalo nnyo, babuyinza bungi, kubanga omusajja yali tamanyi bayimbi be bamusemberera. Njagala nkubuuze, Bebe Cool, kabebere bakobula bebamukuba bamasasi, kabere Josi yandimudduseeko, alina gwe yatwala ewa Museveni? Nedda. Edi Mizaya, singa waliyo blogger akyavuma Museveni? Senga teri. Baagala ssente. Kituufu. Museveni nyanja. Singa wakyaliyo blogger avuma kati, kankunyumize, nze ondaba recently wano mu COVID nagenda neŋŋamba nendaba nabakooba, owulira? Ne mugamba bawe Itakagwa sente, bawe Kakensa sente, babawe sente mmwe, owulira? Nze natwala ne bagundi abo abaana, oyo omuvubuka oyo alinga omuli w'ebisiyagaani le superstar, ewa ow'omwami oyo ogundi eyampa zi laptop, oyo akulira ebiyita ogundi oyo omusajja mpozi yani Salifu owa UCC. Owulira? Buuza Balamu oba bagundi abo bakakensa tebabawa sente, naye singa wakyaliyo blogger avuma Museveni? Ebbanga lyenaakamalawo nabuuza bannamawulire kye beetaaga, lwaki amawulire gavuma muzeeyi, ne banga balina ekibiina kyabwe bakitawujja, ne balondamu omuvubuka omu ne mutwala ne boogera bye baagala, owulira? Saabakutugera namutwala. Naye nze ekintu kyemmanyi ekirungi kiri bwe kiti. Nze kennyini nayogera ne Kusaasira ng'ali South Africa. Kusaasira naŋŋamba nti lwadde Uganda alina bajeti ye, nze Edi nze nnamba emu ku bajeti eyo. Akulimba Kusaasira. Kati kankunyumize, Kusaasira yisima ne tumala ne tumukwasa mama Lumumba, nimugaa tula mmotoka ya Lumumba, kuba nze nali ku secretariat, nze newuza neyisima okuba nga nvuma. Wuliriza bulungi, kakati Kusaasira ekyo abeera akikulimba. Ate ebiseera ebyo era bwe yakugambira, Kusaasira takyalaba nnyo omuzeeyi lwa nsonga. Kusaasira yasaba ssente ebbiliyoni 1 mu miliyoni 100 akole kampuni y'ebizigo. Bwe bamuwa ssente eza kampuni y'ebizigo, akwana abavubuka e South Africa, atandika okulya ssente, sente azimalawo, kampuni agisuula. Aŋŋamba bu kampuni tugyokye, tugambe nti abapipopa bajokyeza muzeeyi amwongere sente. Esente tebazikwasa Mire Babalanda. Mire oli omukazi w'ekyaddondo, bamanyi abeera mu ofiisi ya muzeeyi. Mire Babalanda, njagala obuuze Balamu, ebbiliyoni mu miliyoni 100 ne bakola kampuni y'ebizigo eyo, natandika okukwana obuvubuka ng'agenda e South Africa ne bamina obulala bo tebasulanga munyonyo awo ewa Sweden mu busiisira ne balya kye bayita essente. Kampani nagiba wali bwettu n'obumotoka n'abutundatunda bonna, yadda mubakumanyira bakasirya eggwanga, naga nti tujokye tugambe nti nno ki Kusaasira ne bamublockinga. Naye abatalaba muzeeyi, omukisa gwe bafuna okulaba muzeeyi bamulabira ku nze, ate ye Bebe Cool yamulabira ddala. Naye kati lwaki bakulwanyisa? Banwanyisa, Museveni anjagala nnyo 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 nnyo. Eh, ekyo Gwe kati kankubuulire. Ekyo kiri mu giraasi. Museveni tasobola buli agenda, omanyi breakfast ng'ogiya ku Full Figure, supper, lunch. Buli muntu agenda ewa Museveni, nakuweereza oba akantu kaba RDC ne badisi, oba wakalaba? Nakalaba. Nga batuuziza minisita mulamba, bamugamba lwaki Museveni atujuliza Full Figure buli kintu. Ate Nabalaba. Nze omukisa gwe nnina, ne maama yantegeera n'omwana. Nina abantu bana ne genosale ne bantegeera nga wogamba nti bw'oyagala omuntu, abantu balina chance zaabwe, balina favor, nga walaba Maama Fina bwanjagala, nga nawe bwakwagala. Maama Fina tayagala Kusaasira, naye olowooza nze namuwaaki? Okitegeera? Naye ate nze Bebe Cool anyiizizza nnyo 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 olw'ensonga emu nti Bebe Cool amaze ebbanga ddene ng'agenda wa Pulezidenti Museveni, tatwalanga omuntu yenna. Anti wuliriza, kati wuliriza Edi, kankunyumize. Edi Serugga mumanyi bulungi. Mumanyi. Tuwangayidde mu bwavu obuyitirivu. Kusasa atutteko omusajja oyo amwebakako gwalinamu n'abaana wa Museveni. Simulabangako. Singa mu basajja ba Eagles waliwo omuntu atatukanga wa Museveni. Amazima. Namusooka n'okutwala abantu bomu Eagles ewa Museveni. Singa ku kalenda wakyaliwo omuvubuka akaaba obwavaawo. Muzeeyi kati kankuulye Edi, muzeeyi ayagala kigatta ku bantu. Bw'otwala nga obaga muzeeyi bano basobola okukola bwe bati ne bati, baliwe bati ne bati, gundi yabwe yiino n'okugyogerera. Nze natwala bakayi bana nga tebasobola kwogera, ne mboogerera nga kusasa agano batwala ewa Sale. Sale yakwata 2,400,000 234 ne baziwa Amina kontrakiti ya Mukene ne bamukwasa ennyanja. Amina n'akwana buli musajja gw'omanyi mu nsi, bamukwasa ennyanja, bazirira emyezi 2. Funa gw'okibuuza ne bamuwaayiriza. 4,000,000 bagenda kudda ku basawo Baganda, bagenda jjajja wa jjajja Kiwugulu, omulangira wa Lugembe, simanyi ani e Masaka. Ozankulira. Naye kati ffe lwaki batulemesa okutuuka, batulemesa okutuuka ewa Museveni? Anti kakati olwo babalemesa batya nti buli lwe mujja, kati olaba nze bwe najja nkoze ebintu ebitabeerangawo mu mwaka gumu. Ekyo kituufu. Nti Full Figure asobola okukuŋŋaanya abavubuka n'atuula nabo nga tabatutte na wa Museveni. Bakalifa mbatwala ku secretariat kubanga kye kitebe ekikulu. Awa secretariat n'abisolovinga ebyo. Owulira? Nti Full Figure atuuza abantu mu miti, n'atuuza abantu 3 5 n'abannyonnyola obulungi bw'ensi. Bebe Cool tasobola kutuuza abavubuka 3. Tasobola kutuula n'abakazi 2. Kitegeera? Nti nsobodde okwogera ebirungi Museveni by'akoze. Kati bwe balaba nga Eddie azze, nga bamanya nti kati Eddie azze naye agenda wagula kino. Kyova olaba abadde agamba kati okumanya Bebe Cool mubi nnyo, natidde Bebe Cool kugamba nti muzeeyi dda ku bantu abakadde mumutiitiibiza oluyimba lw'amayinja. Bebe Cool ekiyimba kyabadde atusibako osobola okigeraganya n'oluyimba lw'amayinja. Ekyamazima Mayinja yayimbye ebintu ng'alinga kwegamba ali ku opposition. Tukkirize tugaane oluyimba lw'amayinja lwa makulu. My God, my God. Eddie, kwata oluyimba lw'amayinja, okwate beat yalwo, okwate ebigambo byalwo. Eri Nansono anthem ya NRM. Ate ekirungi mu luyimba olwo lulimu n'ebintu Mayinja yakaze n'agamba pulezidenti nti longoosa mu bino. Okitegedde? N'amala n'amugamba muzeeyi, amazima gali nti osembeza abalabe bo. Oli mukulembeze mulungi. Mayinja yakubye oluyimba olwaggadde Tubonga Naawe. Tubonga Naawe yali yagaana nga Bebe Cool awaana ne Tubonga Naawe. Ekiyimba kya Bebe Cool okimanyi kiri ekiringa ekiri amazi. Ekyokubiri, Naluwulidde. Museveni nti nno, bw'ogamba Museveni nti ate back to, mbu back to your people, kitegeeza bano younger generation eno eriwo togyetaaga. Kituufu. Ate nga ye musumbuwa. Museveni ayagala kimugattako, ayagala bantu bonna. Eddie kankunyumize, Museveni ayagala abantu bonna ne wogera n'akaana akawere bwe kati. Ebbaasa gye bakuwa gye bakawa era akatwala nga ggwe. Senagenda n'akaana kange bwe kati. Wulira, talina gw'aboola, talina gw'atayagala, n'abadde amuvuma watuuka wali. Njagala Mukama akuwa omukisa olabe Museveni. Kakati nze kankunyumize, nina ne baminisita bannwanyisa, kati ng'ombuuliriza emirambo. Eddie, nze ndi strong. Eddie, buli muntu ava ewa Museveni oba buli ayingira ewa Museveni. Kati nze kankunyumize. Bwe najja nakwata bachairman ba Kampala LC1, ne LC2 ne LC3 bonna ne mbagatta Kampala district. Bonna ne mbagatta nga natuuza meeting 7. Bebe Cool tebaaliwo, baminisita tebaaliwo, ba tebaaliwo. Nemala nentuuza, nemala bwe twagenda ewa General Saleh, bansaba ssente ze saasaba ssente. Namusaba butale. Ate kati lwaki balwanyisa Balamu? Balamu nedda, akati Balamu obuzibu balina ku Balamu. Balamu bwe bayita Asibaga Kato nga banyiiga. Asibaga waleeta omuntu nti oba Saala Soti kamutwale nga banyiiga. Kye nkugambye nti bwe bawetayo omuntu nga banyiiga balaba omugaati gwabwe ebbeere waliwo agenda oddiyonkako. Kati bo baali beefugayo nga basiiringa. Kubanga nze waliwo olugambo lwe nafunye nti simanyi banyiiga nnyo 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 okulaba nga nze nkolagana nnyo ne Balamu, mbu simanyi. Bakwagala bakolagana ne Balamu, nange nkolagana ne Balamu. Nze bankuba okunjawukana ne Balamu nagaana. Kati nze Eddie kankunyumize ebya ddala. Njagala kino kijje ku nze, nze nkikugamba. Bebe Cool yatagenda kubeerako ogwo omukolo kabeere kusaasira. Bankubira essimu, nali ne Minisita Kiwanda ne Nankabirwa. Kiwanda ngenda kuwa ennamba y'omubuuze. Mumanyi, twogera naye essimu ye njirina. Mubuuze nti mwali mutudde wa ne Fulufiga mu woteri ki bamukubira nga bamubuuza abayimbi. Bansaba ennamba ya Bosimiti ow'eggulu. Ne bansaba ennamba y'omwana w'Embaale, yo baba mukyali bano abazina akadodi. Ne mbagamba nga munsaba nyimba masimu g'abayimbi, namba z'abayimbi, ki ekiriyo? Ne bangamba, James, omukolo gw'enkya muze baagalako abayimbi batono nnyo nnyo nnyo. Kunze Bosimiti ate nne mulungi kubanga flag bearer. Kakati nga bangamba, oh, naye oli ludda wandivuze nojja wano, nga mbagamba naye dwati mutaddeko Bebe Cool nekusaasira. Kakati nga nfuga nga ŋŋenda wali. Kakati nze nalina nali ngenda kumitinga Balamu ekyambuka omuzeeyi webambwirwa ngenda muwandiikira ali madamu oyo oyo madamu Mira mpise. Kati nga nfuga nga ŋŋenda ekyambuko ndabe nsange Balamu. Mba ntuuka ekyambuko nga bampulira nga bangamba, Jennifer, komawo, komawo muri kaadi eyiyo. Nga nzirayo nga nona kaadi yange, nga mbabuuza results zange ziriwa. Nabangamba singa babadde mulwadde singa twakunonye dda wooli omulwadde nemukuba bakuteeka buteezi. Nga tugenda. Kati nze kuolwo madamu Mumire oyo babalanda nga ŋŋamba, Jennifer, ojja kujja tusule wano kubanga tulina okukeera wano muze lumala omuwandika tusimbule. Era nga nzirayo saawa 4 ez'ekiro. Ngamba naye bikyuseemu, muze bamwetaaza abantu bana bokka, agenda kuba ne Lumumba ne prime minister yo banaani. Kati ffe tugende bugenzi Munyonyo. Nga mbuza Balamu, nina kaadi? Asina kaadi, naye nze ate ngenda kusigala wano kuba ninawo obuvunanyizibwa bungi. Era Balamu ye teyavaawo awo. Kakati oba ojjukira n'omukolo ogwali Kololo, ndayira Katonda ali mu ggulu, omukolo gwa last year, omukolo gwe twakola enamboole, nze gwe bakubira okulona ssente z'abayimbi. Baali batuwa miliyoni 60 mu meka. Nze gwe bakubira, nenkubira King Michael, nenkubira Big Eye, nenkubira Fiina, nenkubira Bebe Cool ya Jinja, nenkubira Kusasa ne Kusasa gyaliwo baliruddawa. Nembaga, bannange, sente zino sinze butazisobola, Bebe Cool yandizikutte. Bayita nze mwami Mulindwa ku secretariat, owe nenamba yimubuuze omukolo gwali gwa badi simanyi delegate simanyi biki. Naye kaakati gwe omuntu eyabalwanira bafune kaadi okuyingira emunyonyo, ate ne bamala ne batandika okukulwanyisa. Ate ne balowooza kuno mbuwakale nagijjewa, ate bakuba basiru. Kati kankuwulira amazima eri natuuka kuteeka ne batukebera. Bamala okunkebera ne babeera n'abapoliisi bange nnako n'abaserikale bampa security nga batukebera, nga bangamba security emuntu ezinga biki biki, nga bangamba naye nga banzize balinga nga bajennifa bana nga tebajja kuyingira kubanga ebifo weka gwonoyingira kubanze no problem, bajja sigala mu motoka. Nga ngenda, nga ngenda ku check up eyokubiri, era nga batukebera biki biki biki, nga batunaaza obuntu biki biki, nga batuyingiza mu kantu, nga bakebera erinnya lyange ku lupapula, nga balitiikinga nakangubi Jennifer, nga bantiikinga bulungi, nga bakebera kaadi yange, nga bagisa mu kuuma, nga nayo nga banga bayingira, nga nyingira, nga n'okutuula ntuula. Kati bwe natuula, omusajja nga ajja nga mpitawo, oyo simanyi ya Dokita Dombo simanyi yani, nga nga basooka ojje, nga nga mugoberera, nga ngamba ye kale, nga ntandika omugoberera. Kakati nayingira bwenti, abasecurity abesecurity bona ne basanyuka, ne bajja ne bambungako biki biki biki, fuga waffe biki ebyo. Kakati neŋŋenda. Bwe nagenda, omusajja nagamba, "Kisooka ojja eno." Nga mugoberera, sooka ojja eno. Musirikale omumanyi naku zino ababawa uniform nti aba SFC, nga nsamukaaya sina gyenetaaga, sina amaanyi nogera sanna wakugenda nga nkola ki, nga ngenda nga mugoberera nga naye ontwala wanze nkola otambula ekiro nina olubuto, nga netuulira awo kuyinja nesitamira awo, nga ngamba nawano vaawo nemugamba wa nveewo ntwala wa ompisa nti nze wano ate mbutamu wano. Kati ngamba naawe ovaawo kuba tukyakebera mu lisiti. Nemugamba mwakebedde dda lisiti nemuntiikinga, ate kati ngamba kumukebera mu lisiti awo ngenda yita emotoka yange negendera ewange. Kumbe ndowooza waliwo akavubuka ako kandikootinga. Kakati nga nkubira Lumumba, Lumumba nga watovaawo nja tusimbuddeyo eno, nga nkube ne madamu Mere nga ngamba tovaawo wamma abasumbuwa tuvuddeyo eno, nga nga mbeera awo. Bwenaluwona bwenabagenda olaba nga mmazeeko emirembe, abesefusi bonna nabala ne bafuufiga omwagaza ati nveeko. Byakunsumbuwa, nempita emmotoka yange neneetulya neneegendera mba nakatuuka ewaka, bajja nababisa batuukayo, babagamba ondowooza akantu akatambula esamandi bankuta n'akantu kufuka gwasitamakaawo, nali ndowooza bwe gwalina essimu. Maama, nakuwulira, nakuwulira order. Emirundi 8. Naye nze ekintu kyemmanyi kiri ekintu kimu nti abantu abo, naddala nze nja kwesiba ku ba Bebe Cool abo bakusaasira. Era abo ye problem kakati. Bateeredde- Nti gentudde awo, muzeeyi agenda Full Figure, my daughter. Bateeka kuba bwe bakozesa abasajja abo, omusajja oyo. Nze problem gye nnina ku bantu abo, bateereddeyo nnyo ba entertainers ebikono. Baagala be bokka be babaira boogera ne pulezidenti, alinga pulezidenti yabazaala. Kakati nze buuza, buuza Balamu asibaza kati omulaba abadde awo ng'ali stuck, nga bamwita ali stuck. Nemutwale wumuku, nemusabira omulimu, ne bamuwa omulimu, bamuwa miliyoni 4 4 buli mwezi, buli mwezi. Nangamba mwe mulwadde, nemusabira esente za myaka 3, esente za myaka 3. Ne bamuwa emmotoka, ne bamuwa full house bwereere paka baliko full house amanyi bwetunula. Bambi. Tebagimuwa. Funa buuza bala akuwe n'omuntu oyo, kuba omuntu oyo yaŋŋana tetumwogera. Kakati bo ne bamaiko babeera nabo baagala bagulya buwalagi bwengenge mu kalenda, okiwulira? Takwati kati Mike ebbanga lyamaze talabanga ku General Saleh. Namutwale wa Saleh nga Mike afa obwavu, General Saleh nalagira Kayanja bamuwe sente. Mike n'okufuna kalembereza ako Full Figure kabeere bigaali, era kati bafuna akasente, bafunayo omwezi. Nawulira Mayiko ng'akwogerako, bambi. Njagala babuuze, naye bo babakotogera newasale nga tebabatwalayo. Balina omutima omubi, ekyo tokimbula bubulizi, mbamanyi. Nze mbizzi. Kubanga kati- Otwalayo omuntu. Kubanga nze- Kati oyo Sipapa, ati kakunyumize. Sipapa nze namutwala ewa muzeeyi, kumbe Sipapa yateekamu dde sente empitirivu, anoonya muzeeyi. Nze nga simanyi, nze nga sinoonya muzeeyi, nga sisubya nti nze ndiraga ne Museveni. Kakati Sipapa kumbe ataddewo sente, bwe mwataze sente, bateekamu sente yokusasula sebakayiba ndi miliyoni 2. Bwe ntuukayo muzeeyi mugamba, muzeeyi mugamba, muzeeyi wetaaga okulaba akavuga gata Sipapa nkwata Sipapa wata muzeeyi era mpise nagenda kola kwena nga nkola okunakomawo, ankwata Sipapa nga mutwale wa Museveni, bamuwa miliyoni 208. Sipapa yampaako emiliyoni 1, ate miliyoni 1 nane nakomawo nagineewolako ba Uncle T ne Black ne bamukubako sente. Yasula mu bbaala ennaku 4, bwe nategeera nti Sipapa takwatangana ku sente. Owulira? Okuwulira. Kano. Mpulira bulungi. Twasula mu bbaala ennaku 4 nga tutagala, era esente nezimulemerera. Bamuwa ne drone 2 ng'agamba buno yagenda okukola ku baana bannamawulire. Drone 2 mbu mutuule nga bannamawulire. Muzeeyi n'azimuwerawo, alina munnamawulire gwe yabakuwadde nusu akasanvu ezamukwako. Yensonga lwaki kati naye akulwanyisa. Anti kati bonna bonna byebakola tebikwatagana, byebakola tebigatta ku Museveni. Kati Kusaasira omulaba? Kusaasira yapromotinga ekintu kyabapromota bakuwe muzeeyi babawe sente. Okay, bano abeeyambula. Era era ng'agaana ageyambula yagateekamu sente, era yakajja ne Luzira owulira bulungi, agagamba muvume, muvume batuwe. Kati bazanya, balina omuntu we bazanya obaddira eri sente. Kati bala muzeeyi takyabiriko, takyabifaako, oba tunulidde Full Figure lyamukola bimugaddako. Era kyovulaba sente baziremesa. Ate kati obuzibu obulala bwe balina, nze nina ofiisi, ofiisi emanyiddwa, era ofiisi eyange bandiwadde sente z'emyuga. Kusasa talina ofiisi, Balamu yamuwa sente z'ofiisi, si Museveni. Ekyo nkimanyi, ate n'amala n'amugulako embeera embi. Era ofiisi tebagimanyi. Kukyama talina, ate ne basaba tebalina, ate bonna baali bazaagala. Kati eyange eri mu mateeka, bagimanyi. Nenakyo mu state mu parliament bamubuuza nagamba tutomwanyi Full Figure. Kituufu, nange namulaba, namuwulira. Kati nze ndi special, ndi wanjawulo, kati kibaluma. Nga nze ndi bwentyo, kitegeera. Ate ndowooza nakino ekya pulezidenti okubeera nga buli kaseera muwala wange fulufula. Kati kankunyumize, Edi, mbu ebigambo ebiwaŋŋambi nabikujja bulungi. Mulimu abantu amaze emyaka 30 nga banoonya Museveni. Mulimu emyaka emaze emyaka 40 nga ali mu NRM akola, Museveni tamwogera, tamanyi nalinnya, tamumanyi as a person. Nga ne Museveni asobola okuva nga nti, "My daughter, full figure," ate nga akujuliza abantu bangi byagenda yamujuliza full figure. Nina enemy bangi, kyo nkimanyi. Ekyo kituufu, naye nga amazima, twogere amazima, n'okukola okoze. Okitegedde? Nze kankubule, Jennifer, mu NRM nina abantu babiri bendaba abakoze, igwe ne Tamale Mirundi. Baasi, nga bwokyogedde era bwekiri. Kaakati mu butuufu abantu bali basiru babebekulu badde mu kulya bicepere. Bw'okoze okoze, buli muntu n'oba Nassala akiraba. Kati miza kankunyumize, Museveni yampa emmotoka, wali ogirabeko nga ngivuga? Nawulira mpulire. Nagibikako ekiveera olw'embeera y'ensi eriwo, tuli mu kunyiga biwundu by'abantu. Bebekulu olwamu emmotoka nga giteekamu amagulu ng'awanika ati miliyoni 7. Waliyo abantu abali mu State House, kabeere nga nti akoze ebbanga n'ebbanga, talina wadde kulimu, bamuvuga na pikapu ya Museveni, owulira? Ye ateekamu ebigere n'agalama n'akola atya? Kusaza bagenda babamu okwewola sente, bamukwasiza sente, azimansiza mansiza mbweberi NRM, simanyi biki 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 biki, nga bamukola ne kampuni y'ebizigo, okiwulira? Ebintu ngaebyo muzeeyi oluzali tabiraba. Abantu bayomba, bacomplaininga. Eddakiika 2 bamu obukulu ng'avayo ng'agamba Museveni abadde akola ebikolwa, abantu bonna bonna bamwetoolodde ebikolwa. Buli lwogamba nti Museveni akola ebikolwa ne Museveni, obeera omuvumiddemu. Bannakyeyo bonna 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 obeera obavumi, basobola omwaka lwe mazi. Kati nayagala mbackinga ekyo ekintu kye, neŋŋano kibackinga za conference, ne mbagamba ekyo kikyamu, kisobola kuyita muntu bikonwa.